Mwami oyo abadde mulungi nnyo, mumanyi nti abadde ne Mega Standard. Ojukira Mega Standard supermarket wetandikira wali mu paaka, kali kantuntu katonotono, naye wetugweredde kati Katonda wamutwalidde nga ddala kifuuse kintu kinene. Aponye era omujjukira mu motoka zino eza transport, abadde nnyo alina motoka birukulula n'ebyo kumpi bitwera nga 2,500. Mumanyi nti abadde nnyo mu buwunga, era ojukira wano mu ntale ezaaliwo eza Sudan, Southern Sudan, ng'etunyaze enyaze abasuubuzi baffe. Aponye y'omu ku bantu abaafiirwa ssente kubanga baali bawaddeyo ebintu mu Southern Sudan ate neegaana okubasasula. Kitalo nnyo, Mungu amujjuuludde. Naye kye tuyigamu kife ng'abasuubuzi, tuyigamu ebintu bibiri oba bisatu. Ekisookera ddala kwe kuba n'okukkiriza nti mu butonde eyo bizinesi gy'oyina entono, gy'olaba ng'entono, nkulayirira ejagenda egejja. Ejagenda egejja, kasita gw'ono ogiteekako omutima n'oba nga gy'okeererako buli lunaku ogirowoozaako. Oluusi ekituleetera obuzibu kwe kubeera nti nno tujja ne tulowooza ne tutandikawo bizinesi, ate bwe tumala zitandikawo ate ne tutandika okulaba nti tezikola, ne tutandika kutunuulira ate birala. Kati amaanyi ge twandibadde tuteeka mu bizinesi eno ne tutagateekamu, ekivaamu bizinesi n'efa. Esaawa etuuse, bizinesi eyo yonna gy'okozeeko ebeere bizinesi kikaaki, ogiwa obudde, ogiwa amaanyi, kiwulidde, oginoonyeza ebintu ebipya ebiyitibwa innovation, okuba nti nno bizinesi yo tefaanagana na bizinesi z'abantu balala. Tetugaanye bizinesi zonna kaakati olwaleero olina okugezaako okufaanagana abalala, naye ate abantu bakooyenye ebintu ebifaanagana, abantu baagalanye ekintu ate ekyenjawulo. Kati waati waakoze, mumuwulidde nti yatandika nga tani boy, najja ng'alwana okkakana ng'akoze supermarket ye yasooka, kaali kaduuka katono mu paaka enkadde, omuvudde ebintu ebinene kati byakola. Yatuuse n'okutwala ekifo, ojukira nakumate eyali ku golf coast wali, ojukira nti nno bwe yavaamu, bwe yasengukamu Mega supermarket ye yatwala, n'otunuulira obungi bw'ebintu ebirimu. Kakati ekyo tukyeyigirize, tetulina okuteekamu amaanyi mu bulimu gwonna gwe tukola. Ffe kituleetedde obuzibu omulimu ogukolako katono ate n'oguta. Kiwulidde, tuteekemu amaanyi tutandike okunoonya bintu ki ebisobola okutta omulimu gwange. Omulimu ogwo guyinza okubaako ebintu ebigutta, naye ebiseera ebisinga ate abatta omulimu gw'obeera number 1 mu bantu abo abatta omulimu. Oyinza okubeera ng'omulimu ogukama nnyo, ng'ogukama sente n'oziteeka awantu awalala, sente ezandibadde zikola mu mulimu ogwo ate ne zivaamu ne zigenda mu bintu ebirala. Oyinza okuba ng'oli kali ntalo, buli lunaku oli mu ntalo, katugende mu kkooti genda muwabira, genda kola nti kwega ng'oli kali ntalo. Bw'obeera ng'oli kali ntalo kitegeeza owakulanye entalo, owakulanye emisango egitwala sente. Oyinza okubeera ng'oli mwejalabi kati ng'oyagala okulyako ku sente, ng'ogamba kandye sente buli lunaku ggwe ng'olabikira mu balya sente. Olinga abasama. Kaakati ebyo byonna nkugerezaako just ebintu bisatu. Nyinza okusembyayo kimu, oyinza okuba nga tomanyi bw'oyogera n'abakozi bo, obalangira, obavuma. Kiwulidde, oluusi obalyazaamaanya nga tolina ngeri ki nnungi gy'okolagana n'abakozi bo. Ebyo byonna biyinza okutwala bizinensi yo. Bizinesi gye tutandise kye tuyiga ku Aponye agenze, bizinesi yonna gye tutandise tugiteekeko amaanyi. Bw'oba ogitandise wooti, teekako amaanyi buli lw'ozuukuka gy'oba olowooza. Buli lw'ozuukuka gamba, mu bizinesi yange kipya ki kye nkolamu? Bizinesi yo bw'eneegenda efuna ebipya, nkulayirira ojja kukeera olunaku lumu nga naawe weewuunya bizinesi yo waweetuuse. Mmanyi nti olina by'ojeemu, nkwagaliza olunaku olulungi.